okwogera ne Katonda buli kumakya. Yensule namu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Mulabi waffe wa 3 AVN TV kulamusizzaako munya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda research n'okwagala kwe kubanga atukuumye enye kulyebazibwe. Ayita mu kusomozebwa okw'enjawulo Mukama waali. Yongera okumwenyerezaako kubanga yenna nnyini byonna ojja kuwangula. Nawe atuuse ku birungi sife wabula Katonda waffe yabagulumizibwa era aweekitiibwa. Kwanirizaako mu pulogulaamu yaffe Ensulo Ey'enkya. Ensulo Ey'enkya. Nambala Jacqueline nga zagenda gikutuusaako nga nviiridde mu church yaffe ey'engoma nnene Gomba Swanjele District. Batumiddeko mwenna mwebale okuweereza Mukama. Naye nga tetunaa kutandika, katusooke tutendeeze Mukama. Baba eyaka kutiko kusozi nekunyanja omusa na kumelena eriku lobalama na ye omusa na munji wakamu moyo wange kuba ye sana omulungi okwaka muda yange Yesu kwe omusanyusa kwe enjuba yange nze mufufo ze mwendireka enaku zange zonna nga onya Zize sanyu metendo lyo eriji Mumaka ageshitibwa gewa nongwa sezonze Digenda gajijutenyo echitibwa chomuda Webu sana omuluji Waka muda yange Yesu kwe omusa nyusa Kwe enjuba yange nze Mukama kwe antonda Diwuo okubata Etabaza yoje wampa Eyake Mumaka agechitibwa gewa nongo sezonze Digenda gajijutenyo esanyu mumutima Gwemu sana omuluji wawaka muda yange Yesu kwe omusa nyusa kwe enjuba yange nze. Nkulisaayo mu luyimbo olwo kansobe nti n'olukoze bulungi. Akaseera kano tugenda mu kyakuyiga kyaffe eky'olwaleero era nga kiriko omuntu ogugamba nti Wandiika Wandiika. Nenga tunakuyungula maso katwebaze. Katonda fayinza byonna, gulumiza osinzwe kwangu sanidde. Kitaffe tuzene mu kaseera kano tuyigirize. Kuyita mwe omutukuvu leka yogere naffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Nga bwe tugambye nti nno ekyokiga kyaffe kiriko omuntu ogugamba nti Wandiika Wandiika. Nga ekyandiikwa kyaffe kivudde mu kitabo ky'Abafilipi essuula ey'okuna onyolwe 13 nga lugamba nti nyinzizza byonna mu oyo ampa amaanyi. Nyinzizza byonna mu oyo ampa amaanyi. Agamba bw'ati
Mu myaka 88 egy'obulamu bwa Ellen G. White, oluusi omwalinga essanyu n'oluusi embeera ey'ennaku, ko ebizibu ebyalabikanga nga bikontana ne Katonda ajjudde okwagala okungi. Okufa kw'omwami we nga wa myaka 53, okufa kw'abaana be ababiri bambi, okuwakanyizibwa ng'abo abamuli okumpi ne baatamanyi. Ekisa kya Katonda tekyabulangawo mu bulamu bw'omuzaana wa Mukama, gamba nti amiina. Oluusi ekisa kya Katonda tekyeyolekanga mangu ago bwe tusabira era n'okusuubira, naye bwe tutunulako emabega okulaba obwenkanya bw'emisango gya Katonda, tutegeera nga Katonda tatulekeredde weewaawo. Ku byamagero byonna ebyatuuka mu bulamu bwa Ellen G. White, bitono ebyayatiikira okwenkana obukulu bwe bw'omulimu gwe ng'omuwandiisi. Kituufu, agamba nti ku myaka 17 egy'obukulu nga mikwano gyange bonna balowooza nafuuka wandwadde mu bulamu olw'akabenje ke nnafuna nga nkyali muwala muto, omugenyi omukulu yajja n'ayogera nange ng'agamba nti, ntiki, nina obubaka gy'oli bw'olina okukkiriza okwetikka. Lwaki? Bwe nalowooza, wateekwa okuba nga waliwo ekitali kituufu. Ebigambo ne biddamu nate okwogerwa, nina obubaka gy'oli bw'olina okukkiriza okwetikka. Wandiikira abantu ebyo bye nkuwa. N'okutuusa mu kiseera ekyo omukono gwange ogwali gujigumira gwali teguyinza kuwandiika wadde olunyiriri olumu, bambi. N'enziramu nti siyinza kukikola. Ebigambo ne biddamu okwogera nate nti, wandiika. Nakwata ekkalaamu n'olupapula ne ntandika okuwandiika, gamba nti amiina. Era okuva olwo siyinza kuteebereza bulungi bw'ebyo bye mpandiise. Amaanyi embavu bya Katonda, naye kya muwendo okweteeka mu nkolagana entuufu ne Katonda, wamu n'okumalirira nti olw'obuyambi bwe tulikola ekitundu kyaffe mu mulimu guno okugufuula omulungi okukirawo. Omutume ye omwe yasooka okuwulira Mukama ng'agamba nti, ekisa kyange kikumala kubanga amaanyi gange gatuukirira mu bunafu. Tubisanga mu bbaala Pawulo eri ey'okubiri eri Abakorinso, essuula ey'12 9. Oluvannyuma yawandiikira ekkanisa y'omu Filipi ng'asinziira mu kkomera e Ruumi nti, ki, nyinzizza byonna mu oyo ampa amaanyi. Lwaki? Kubanga yali alaba okukola kw'amaanyi ga Katonda mu nnyumba ya Kayisaali nti, naye njagala mmwe okutegeera abooluganda ng'ebyambaako byajja lwa kubunyabubunya enjiri, n'okusibibwa kwange ne kulyoka kulabikira mu Kristo eri abasirikale bonna abaakabaka n'abalala bonna. Tubisanga mu kitabo ky'Abafilipi essuula esooka 12:13. Obukakafu bw'ekirabo ky'obunnabbi mu kkanisa kitujjukiza leero nti waliyo Katonda mu ggulu. Omwagalwa, kye njagala okkirize obweraliikirivu bwaffe n'okutya nsaba buveewo olwaleero, kubanga Katonda gwe tusinza mulamu, Katonda gwe tusinza w'amaanyi, ate era yalina enteekateeka ya buli muntu. Yamanyi ki ekinaddako enkya awamu n'ebinajja mu maaso. Paati yaffe yokka gye tulina okukolanga ffe abakkiriza kwe kumwesiga ne tulinda ye n'akola okulaba nti nno agulumisiza erinnya lye. Kituufu ebintu biyinza okuba nga tebitambula bulungi, naye ate era tetwevuma Katonda kubanga yatubeereddewo ebbanga lyonna. N'ewalipa naawo walibadde tuyinza kubeerawo singa tabadde Katonda. Iye biyinza okuba binyiga, naye era singa omukono gwa Katonda tegubaddeewo era tewalisobodde na kubeerawo olwaleero. Tulabye omukyalo ono Ellen G. White nga yakola omulimu ogusinga obunene. Awandiise ebitabo eby'enjawulo, atulungamizza mu ngeri emu oba endala, kubanga omukono gwa Katonda gwajja, ekiragiro kya Katonda kyajja ne kimugamba wandiika. Bwe tugenda mu kitabo kya Kubikkulirwa essuula esooka
Tusangayo omuddu wa Katonda Yokana era naye mukama yali amugambye nti wandiika wandiika wano mu lunyiriri ole 19 yamugamba nti kale wandiika byolabye yamugamba nti wandiika kyali kiragiro munyoro 11 era naddamu nakkatiriza namugamba nti nga koogera nti kyolaba wandiika mu kitabo. Fena tukimanyi nti omwoyo w'obunnabbi teyajja lwa bantu bano kwagala kwogera bonga bo ebyabaviira mu bwongo nedda byaleetebwa oba biriwo olw'okulungamya olw'okugumya olw'okuba ebimu bituzaamu amaanyi mu kukkiriza kwaffe. Teri n'ekimu kye baawandiika kiri contrary n'ekigambo kya Katonda. Singa bwe kyali bwe kityo singa tetukola ki? Tuina ye. Gwatabadde naffe twayize mu lesson yaffe yaweddeko nti nno ne Madam Nolibiti wanga nti nno obunnabbi buno ekyabo ky'obunnabbi eri ekkanisa y'Abadiventi si be baakiteekawo ti ne badde eyo ne bafumitiza enfumu zaabwe ne baleeta ne bateeka eri ensi nedda era ebirabo byo ekirabo ky'omwoyo w'obunnabbi si Bayibuli ndala eri Abadiventi nedda wabula byaluŋŋamizibwa okuva eri Katonda ng'ayongera kubanga waliwo ebintu bingi bitamanyi mu Bayibuli nawe oyina ennyiri z'osoma n'otasobola zitegeera naye omwoyo w'obunnabbi waabeerawo asobola okukuyamba okunnyonnyoka mu bintu ebimu n'omanya ne context mwe basobola okukola ki okugiwandiikira. So omukyalo ono mukama yasobola omulungamya mu bunafu bwe mwe yakolera yamugamba nti wandiika wandiika. Abakyala ebisinga kituufu twenyooma nnyo mu ngeri emu oba endala naye newankubadde Bayibuli etuyita ekibya ekinafu tekitegeeza nti nno tetuna mugaso gwe tutasobola kukola. Mazima gali nti n'ekibya ekinafu kiina omulimu gwe kikola ewaka nti mu nsuwa kitereka amazzi singa tekyalibadde kyo osanga temwalibadde ki mazzi n'olwekyo tetwegaya kubanga mukama yatuyita okukolera ewamu okulaba nga tulijja eddene okumaliza omulimu guguno ogw'enjiri. Ngaffe abakyala omukyala ono kabeere ekyokulabirako gye tuli nti newankubadde naye yasiŋŋaana okusoomoozebwa kw'enjawulo bangi abajjanga okumusoomooza abo baamanyi wangi naye biyinza okuba nga b'omanyi be bakuvuddemu ayinza okuba church member n'ekyo kinaakujja mu kukkiriza awo kiba kitegeeza tewategeeranige wakkiriza gamba nti kitalo oddemu nti kitalo bayinza okuba abantu abatuli okumpi be twagala awo be tumanyi ne betutamanyi naye mu byonna mukama agambye tekisa kya Katonda kitumalenga enigi wati agamba nti nyinziza byonna mu oyo ampa amaanyi amazima omulimu guno gwagenda okujja nga tasobola adde okukwata pain okugamba nti nawandiike n'olunyiriri olumu naye olw'okukkiriza mukama kasita yamugamba kikole yasooka n'awakana omulundi ogwasooka naye ogwokubiri nakkiriza omwagalwa mukama ng'atumye ng'atwadde omukisa okukolera wamu naye yimuka w'oli kituufu tuba n'emirimu gye tukola ki gye tukola ebiseera ebisinga twesuirayo nnyo ogwa naggamba batya oluusi tuyinza okubeera n'olukiiko ku kyaki nga mazima gali nti olina bizinesi yo eyinza okuba nga kituufu n'ogamba nti obudde buyinza okukukwata oba ojja kubeera bize ng'olina okubeera ku bizinesi yo okulaba nti neegenda mu maaso oli mutuufu ku ekyo tekina buzibu kubanga era n'essente zetwetaaga n'oluusi n'obwetaavu bwo bukwetagisa nnyo mu lukiiko olwo omanyi lwaki ekirowoozo kyo n'onooba tolese ssente kiyinza okuyamba omulimu gwa Katonda okusenvula okugenda mu maaso n'oluusi oyinza okulemera ku bizinesi yo amazima gali nti n'oviira ddala kuva ku ssaawa 4 oba ssaawa 2 ne zituuka paka ssaawa 6 nga tukozeyo wadde n'ekikumi naye nga singa wagenze n'obeera mu kikolwa mukama mukama akola ebisingawo ki ebikulu okukola tukolenga naye mukama bw'atuyitanga tusuula eri byonna okulaba nga tutwala omulimu gwa Katonda mu maaso kubanga kye kyatuyisa twalabye nti nno wano ye nga ye yali tasobola nga wetugambye ti yali tasobodde okuwandiika olunyiriri olumu mukama yayagala Ellen G. White aleme kugamba nti abiwandiise maanyi ge ebibi ebinafu Katonda bye byakozesa n'aswaza ab'amaanyi mu nsi aba abasirusiru fa baafuuka abasirusiru olw'okuswaza abo abalina amagezi mu nsi oyinza okuba kituufu toyina ssente oyinza okuba kituufu totambudde bulungi ne mukama n'ekyo tekikulemesa kuweereza mukama wangi. Omutume Pawulo ye yasooka okuwulirako eddoboozi lya Katonda nga limugamba nti mpeereza amazima gali nti yeegayirira mukama n'amugamba mukama imponya
namwegayira emirundi esatu okumwonya eriiso eryali likola ki likulukuta naye mukama yamugamba nti anti yamugamba nti ekisa kyange kikole ki kikumalenga omwagalwa byonna mukama ekyo yakikola teyakyeka kubanga ayagala Pawulo abonebone yakireka mukama yali ayagala amanye Pawulo nti nno byali mukola si ku bubwe si maanyi ge naye era mu bunafu bwe mukama mwe yakolera baluwa mmeka Pawulo zawandiise nti paka nakati akyasobola okwogera gye tuli si kyekyo kyekyo awandiise amabaluwa mangi n'ebitabo bingi mu ngeri eyo mukama zenga akozesa abantu be okulaba nga batwala omulimu gwa Katonda mu maaso okuyita mu kuwandiika omwagara tulabye nti nno oluusi we tusabira tuba twagala mukama abeeko kyakola amazima gali nti ekisa kya Katonda ne kitalabikirawo mu kiseera ekyo naye bwe tutunuulira mukama wa gyatujje n'otunuulira engeri gy'azze ng'akolamu emisango gye amazima tutegeera nti omukono gwa Katonda gubadde naffe olina ekiseera ewatuuka nga tokyasobola olw'ebizibu ebimu by'oyiseemu nga tokyasobola na kwebaka kiro ng'obudde ebuziba ogambira kimu mukama iye buzibye naye nga waliwo anti abaya bali musanyu abalina okwebaka n'olw'okubanga embeera gye wayitamu yalinga eyokunyigirizibwa mu ngeri emu oba endala ng'ekiro olaba si ssanyu ng'owooza kimu bunaakeera ddi wangi oluusi mu kiseera ekyo tuba tusaba mukama atuyambe era oluusi ne tusaba mukama bw'ompisa mu mbeera eno ŋŋenda kukusinza mukama bw'ompisa mu mbeera efaanana bw'eti ne bw'eti mukama ŋŋenda kukusinza n'amazima era mukama n'agituyisaamu ne tuddayo naye kye twagala okulaba kiri bwe kiti nti oluusi tusobola okusaba mukama n'ataddamu mu ngeri gye twagadde mu kiseera ekyo n'amazima gali nti ekisa kya Katonda bwe tutunula wa gye tuvudde bimeka mukama byakuyisizzaamu nga kati olaba amazima singa teyali Katonda walibadde toliiwo bintu bingi tomanyi maloga ameka g'obuuse na g'owonye n'abamu banaatera okugamba nti bannange baagamba nadda nti ggwe mulogo naye si kyekyo kubanga ekisa kya Katonda kikuwambaatira kubanga ekisa kya Katonda kiri naawe ebbanga lyonna nsanyukira nnyo omu Pawulo bwe yayogera eri mu Baluumi essuula eye munana onyiwa satu mwemu ragamba ntino kale tunayogera tutya kwebyo Katonda bwabeera kale tunayogera tutya kwebyo Katonda bwabeera kurwaffe omulabe waffe yani tunayogera tutya kwebyo Katonda bwabeera kurwaffe omulabe waffe yani Pawulo yali atuseka ekiseera ng'ensi yonna eri agenestiye bwe yali ng'atwala omulimu gwa Katonda nga balaba omuntu oli eyali akola ow'amaanyi era ayiganya abakristaayo anti avuddewo ali mukola ki kuweereza Katonda bo gwe batamanyi era gwe batakkiriza abantu abamuli okumpi ne bamukyukira naye byonna tunayogera tutya ku ebyo Katonda wabeera ku lwaffe omulabe waffe yaani Danieli we yali mu mpologoma ng'empologoma zaali omulya Katonda yali ku ludda lwa Danieli empologoma kye ki omwagalwa empologoma kye ki eri Katonda Abrunego Misaki bwe babeera mu bunnya ng'omuliro gugenda obbokya omuliro kye ki eri Katonda Katonda wabeera ku lwaffe kye ki Dawudi we yagenda okulwana n'empologoma si Katonda we yali ku lulwe empologoma kye ki mu maaso ga Mukama bayinza okubanga ab'amaanyi eyinza okubanga kooti biyinza okubanga ssente nga buli kimu kiyinza okubanga kiri ku ludda olukuwakanya naye bw'obeera ne Mukama obeera muwanguzi n'okukirawo ab'amaanyi ekooti asente bakibonna ab'ebitiibwa bwe banaabeera ku ludda eri tebalina kye bali mu maaso ga Mukama kale tunayogera tutya ku ebyo Katonda byatukolidde Katonda bw'abeera ku ludda lwaffe omulabe waffe y'ani kibi nnyo okubeera nga Katonda ye mulabewo era ekyokabanga n'amaziga Mukama waakutuniriza obwenyi bwe tolina na gy'oyinza nakwekweka era kiba kibi nnyo ng'omusango gw'otuuka mu maaso ga Katonda wangi so Mukama tumwebaza olw'ekisa kino okwagala kwe nti wabeera naffe twali n'ekimu kiyinza tutiisa abantu bano eno baavirwako ab'emikwano ab'enganda enigi wati bamugamba nti nno emikwano gye gyonna baali bamanyi nti nno wandwadde olw'okubanga yafuna akabenje ng'akyali muto nga balaba te n'ekimu kiyinza kubeera nga akyakola nga tewakyali mugaso gwe wangi
Naye Mukama agambye nti ayinzizza byonna mu oyo amuwa amaanyi. Ebiseera ebisinga abantu tetwagala tutya okulemererwa. Era mu bulamu buno bye tutambuliramu bingi ebitulema. Bantu batono nnyo abasanyukira okulemererwa. Bantu batono nnyo abaagala okulemererwa. Bantu batono nnyo abawulira nga benyumiriza mu kulemererwa. Naye ate nebeerabira nti nno olw'okubanga batya okulemererwa, abamu ne batya n'okutandika. Naye ate nebeerabira nti era bwe batatandika, tewabaawo omukisa, tebasobola kugufuna. Omwagalwa, bwe tulemererwa tuggwaamu amaanyi. Bwe tulemererwa tuggwaamu essuubi. Bwe tulemererwa abamu we balemererwa baagala n'okwetta. Baagala okwetta kubanga balemeddwa okulabirira amaka gaabwe. Baagala okwetta kubanga balemereddwa okutuuka okusoma okutuuka ku kigera bonga bo kye balaba ekituufu. Naye omwagalwa, ekigambo nnyinzizza byonna mu oyo ampa amaanyi tekisosolwa. Biyinza okubanga bya makaago, kabe nti nno bya misomo gyo, kabe mu kukuza baana oba nkuza y'abaana. Tekisosola ekigambo ekyo. Giyinza okubanga mirimu gyo. Wanji, Mukama agambye, Paulo yagamba nti nnyinzizza byonna. Naye yabiyinza atya? Ne Paulo yasobola okukola ki okuyinza byonna? Naye yabiyinza atya? Bayibuli egambye mu oyo. Ekitegeeza bw'obeera mu oyo, buli kimu kisobola okukola ki? Okyasobola okukola ki? Okuwangula. Omwagalwa, biyinza okuba nga bya mirimu gyo. Mazima gayinza okuba nti amaka gakutwala. Omwana ayinza okuba yatabuka. Maama nga amazima gali nti nammwe abaana mwewuunya ne mugamba nti ono ye maama waffe oba wangi. Giyinza okuba nga mirimu gyo nga mukama wo ayinza okuba alina ebituufu by'ayagala okukola nga ggwe si ggwe ky'olina okukola. Mazima gali nti mukama agambye tinnyinzizza byonna. Ensonga lwaki bikulema? Ensonga lwaki bikaabya? Ensonga lwaki bikutabula omutwe? Ensonga lwaki okaaba amaziga n'ogasangula n'ogaddamu? Ensonga lwaki otunula n'ekyo n'oteebaka? Kubanga obirumba maanyi go. Kubanga oteekayo maanyi ga mmere nebikuyinza. Naye waneno Bayibuli etugambye nti ayinzizza byonna mu oyo amuwa amaanyi. Omuntu ng'ali mu Katonda tomanyi ki kyayinza kukola. Omuntu nga anywedde mu Katonda, ng'alina amaanyi ga Katonda, tomanyi bukulu Mukama bw'ayinza mutuusaako. Bwe bukulu Paulo bwe yatuukako ng'aweereza Mukama. Bye bikulu Ey'enkya White bye yatuukako nti newankubadde yawummula mpaka na kati tukyamujuliza. Wanji, naawe kennyini kisoboka. Naawe osobola. Osobola okuyinza byonna ebyo bikulema. Osobola okuyinza byonna ebyo bikaabya. Weesige Mukama. Mukama anakukola ki? Anaakuwangulira. Omuntu ng'ali mu Katonda tomanyi ki ky'ayinza kukola. Omuntu nga Katonda yamuli emabega tomanyi ki Mukama Katonda ky'ayinza kumutuusaako. Bw'olaba ng'omuntu ng'ali ne Katonda, muviire nga tolwana naye. Kubanga oba tolwana naye, oba olwana ne Katonda. Bwe tuddemukko mu by'omwoyo by'obunnabbi mu kitabu The Great Controversy, twalaba abareformers bangi okuviira ddala mu kkanisa ng'eri mu kizikiza paka we yatuuka mu buwanguzi. Naye abantu abo bonna teri yawangula ku maanyi ge ga mmere. Tekiriiyo. Baawangulanga okuyita mwani mu Mukama waffe. Era nabo Mukama n'abakozesa emirimu egy'amaanyi nga ebyokulabirako bino bye batuwadde. Buli kimu baakimiiramu nga balimu oyo. Tewali kusoomoozebwa kwonna okwajja nga tikusobola okubayuuza. Kaabenga ensi yali efuukuuse. Baali tebasobola kusuula kukkiriza kwabwe. Kubanga lwaki? Baali batadde ebigere byabwe ku lwazi. Olwazaani Yesu Kristo yekka. Bobeera mu Kristo bingi osobola biwangula. Bobeera mu Kristo tewali n'ekimu kikulema. Ensonga lwaki osobola okubeera n'omukyalo omu? Kubanga olimu oyo. Era bakubuuzaako n'okwebuuza nti munaye. N'oba n'omukyalo omu yekka nti ye. Kubanga mwani mu oyo. Ensonga lwaki osobola ng'omuvubuka okubaako by'otakola mu mulembe gwaffe nga bw'ogulaba? Amazima gali nti ekisa kya Katonda kitubeere. Naye byonna tusobola ng'abavubuka okusigala nga tukyatambulira mu kkubo erya Katonda nga tukyaweereza Katonda waffe. Kubanga tubeera mu oyo. Bw'obeera mu oyo osobola okuwangula ebingi n'otuuka ku buwanguzi. Bali foma zibonna
bakiranga ekigambo kya Katonda. Amazima gali nti ne basaba Katonda, Mukama bwato n'abawanguza. Bali abantu bali baamaanyi ate balina okukkiriza kwa Yesu. Bali tebakkiriza bukkiriza mu Yesu ne balina okukkiriza kwa Yesu. Tulaba byonna bye baayitamu nti baatuukanga n'okukwata omwana wo ne bamutta, neno sigango otenza Katonda nti Mukama gulumizibwa. Baatuukanga ekiseera nga tata kasaba muteekayo wali najja, eno maama ng'asigala n'abaana batendereza, Mukama Katonda gulumizibwa. Wanji, Bajoni Hasi, Matini Ruda, bonna balina okukkiriza kwa Mukama. Naye mu bonna bwe bakola omulimu teyina omu yeeyogerako nti bannange nkoze kino, banji bwe tubaako kye tukola twagala batusinze. Ng'olina ky'okoze, oba oyagala bakusinze, oba olaba oli wa kabi, amalala ne gajja. Mukama kale atusaasire, atubeere, tukole paati yaffe, naffe bino ebintu byatuwandiikirwa okutulungamya, okutunyweza mu kukkiriza kwaffe. Omwagalwa, naawe tubisoma, leka bikuwa amaanyi, bikuwa essuubi ery'obulokozi. Omwoyo w'obunnabbi yalingawo nga sigamba nti nnaabeera kontrali n'ekigambo kya Katonda. Wabula yabeerangawo otulungamya, okutuzza essuubi, okudda obujja enga atusongera ku Kristo. Baliformers betwogeddeko mwe mwali omusajja Martin Luther. Lumu bamutwala abasomako okukitabu The Great Controversy, essuubi eritaggwaawo, bwe baali nga bamuyise mu lukiiko olwa Papa. Bwe baamuyita ng'alina okugendayo, bwe yali agendayo abantu bangi banyolwa ku lulwe. Bwe banyolwa ku lulwe nga bamugamba nange togende eyo, bagenda kutta. Manya omusajja yayeddamu nti neeba n'akuma omuliro okuva ew'omuzi paka mu Wittenberg, oba neeba na sitaani ne waanaasenge kasengeka ng'amategula, nja muyita mu Mukama waffe Yesu Kristo, nja yingira mu mannyo g'ekisolo ekyo nkiyuzeyuze. Wulira okukkiriza okwo, tosobola kubeera nayeko. Ebintu bino byatuwandiikirwa so si kutuggya ku kigambo kya Katonda, wabula otulungamya, otuzzaamu amaanyi ne byonna. Tuyinza byonna mu oyo atuwa amaanyi. Nga Pawulo yawangula, nawe osobola. Ennyingi wati yayinza byonna mu bunafu bwe, naawe nnamwandu okyasobola okukola omulimu gwa Katonda. Naawe nfuuzi okyasobola okukola omulimu gwa Katonda. Mukama atubeere nga tukola paati yaffe. Katwebaze. Tukwebaza Mukama olw'ekisa kyo n'okwagalako. Oyogedde naffe ayi Katonda. Oluusi Mukama twewolereza olw'obunafu bwaffe ne tutakola paati yaffe nga tukuweereza. Yongera nno tubeera. Yogera nange, oyogere n'omuzaana wo n'omuddu oyo gwe tubadde tuyiga ffenna. Kitaffe otubeere, tukulindire mpaka lw'olidda. Kitaffe leka tukole omulimu nga tukyalina omukisa. Yongera okubeera Katonda waffe, naffe tubeere abantu bo. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kwageza kiseera kalungi, Mukama akunkomere. Okwogera ne Katonda buli kumakya, y'ensulo ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.